kapo mulimu gwaffe gwasibwa okuva mwezi gw'okusatu ndoza nga 2022 n'olwekyo tetwamanyira kusabiriza ffe tuli bantu bakozi ate emirimu gyetwetandikawo gavumenti gyetaatandikawo abamu bandibadde bafondo tukozesa abaana bandibadde bakifeesi nite bwakyali ayina mulimu gwakola n'abantu bali waka Mwami Museveni ayogera ku mirimu olaba yagulawo kyaki nno n'emizikiti si kupakasa kusinza ne waka basinzizaayo ne bawalowooza ku ky'okugulawo kyaki n'ogulawo emizikiti tewali nswaki togulawo bivulu by'abantu na mabaala abantu ne bagenda bakola emirimu gyabwe gubye lwanga ebyokusaaga mirimu wasazeewo n'ogaa nti amasomero bakandidati baddeyo ku masomero naffe nno twazaala abaana abamu n'abalala naye ndowooza omanyi nti bano abammwe basome abaffe babalundira embuzi nga bamaze okusoma kyekigendererwa kyammwe ndabanga gye mulaga naye munnange nno osobola okusalawo n'olowooza nti abaana b'omuntu sayidi emu babe bulungi ababubi naye abaana bammwe tebajja kwewasa owooyo neiba ogo otayagala asome yajja okuwasoma naye nga yakoma mukyakusatu sookolawo mutawaano gwe naba naye nga tubakubiriza tubasaba ate tubalagira muggulewo emirimu gyaffe ngaye mwaggulawo emirimu emirala abantu bajja tufiirako enja mu nju abantu tebalina ssente zipangisa nju abantu tebalina kyakulya lwa nsonga nti mmwe mwekuniza ebintu bya COVID-19 korona mumuvudde business korona mufudde da business eyebyobukadalako ebyobufuzi obutayagala abantu kulaga nti bakuŋŋaana naye muggule emirimu gyaffe mugigyemu ebintu ebyo COVID si yagenda okutwala gavumenti oba okugijja oba okugiteekawo bweneeba yagenda ne munaamuggaddewo esobola okugenda naye muggulewo emirimu gyaffe ogwaffe mulimu mwe mulanga ebyokusaaga eyamba okusanyusaamu bantu guno gwe mulimu kwe tuweerera abaana kwe tuzimba amayumba kwe tujjanjaba abantu kwe bambala muggulewo emirimu gyaffe omulimu gwaffe gwe gwasooka okuggalwawo lwaki tegulowoozebwako mu kuggulwawo mangu ng'emirala yebyange naye muggulewo emirimu gy'aba artisti.